Okay, akantukaleero kagamba. When I chose to marry Nakazibwe, a single mother of 2, I believed love would be enough. Bwe nasalawo okuwasa Nakazibwe maama ow'abaana ababiri nalowooza nti omukwano gujja kumala. She was strong, honest and carried her children with much dignity. Yali mukyala mugumu ow'amaanyi ate nga yali awa abaana be ekitiibwa. The way she loved Sheila made me admire her even more. Engeri yayagala muwala we Sheila ate yandeetera okwongera okumwagala. I thought with love, patience and God's blessings we could build a home full of peace and joy. Nalowooza nti nno owali omukwano n'obugumiikiriza twali tusobola okuzimba amaka agannamaddala. At first, everything felt beautiful. I would play with the kids, help Sheila with her homework and walk her to school. Kalwakatandika nga Sheila muyambako okukola homework, mutwala ku ssomero nga muyambako mu bintu ebyo byalina okukola ng'omwana. Nakazibwe would smile at me with gratitude, and for a month I believed I was finally becoming part of their little world. Bwe nabikolanga nga Nakazibwe antunuulira n'okusiima era nange ne mpuliranga ekyamazima n'ekitundutundu ku family. But blending families isn't easy. My way of raising children sometimes clashed with Nakazibwe's softer approach. Limnanga olumu engeri y'okugatta family ekalubamu nze engeri gye nali mmanyi engeri y'okukuzaamu abaana n'omukono ogw'ekyuma ng'ate ekontana n'eya Nakazibwe ey'okukwata abaana ng'ekyatika. And Sheila, like her siblings, still held tightly to her absent father. Nera Sheila era nga ne baganda be balabika taata baali bakyamusubwa. That unbroken loyalty made me feel like a stranger in my own home, even when I was giving it all. Kakati embeera ey'okulabika nga basubwa taata waabwe ate kyandeetera okuwulira ng'omugenyi mu maka gange wadde ate nga nali ntaddemu kinene okulaba nga nkola family empya. The breaking point came on Sheila's birthday. I had saved up to buy her a gift that I knew came straight from my heart. Obuzibu bwajja ku lunaku lw'amazaalibwa ga Sheila nali nteekeseewo obusente okumugulirayo ekirabo era ekirabo ekyo nga nzikiza kyali kiva ku ntobo ya mutima gwange. I wrapped it carefully, praying she would see the love behind it. But then her father, who had been away for months, sent her a shiner present. Nakisabika bulungi nnyo nga njagala alabe nti kiva ku ntobo ya mutima gwange naye ate taata we yali taliiwo ate n'amuleeta ekirabo ky'oyinza okugamba nti kyali kisinga ne ku kyange. The way her eyes lit up for his gift, not mine, broke something inside me. Omwana engeri gye yalabikamu ng'atunda ekirabo kya taata we kirina engeri gye kyampulizaamu munda mbuli nti oba ekyange yali takisiimye. I reacted badly. My voice rose, my words came out sharp, and the heart spilled over. Ekyamazima nanyiiga, ebigambo byakaalamukamuko, obusungu bwandabika mu maaso, ekituufu nanyiiga. Sheila's little face twisted with tears as she shouted, "You are not my father." Ne Sheila face ye yakyuka, naye n'anviirayo n'aŋŋamba ate taata tolina taata wange. That statement cut deeper than a knife. In that moment, I felt like everything I had been trying to build had scrambled. Ekigambo ekyo kyannuma. Nawulira nga byonna bye nali nzimbye biraka byali tebirina kye bikoze, biraka byonna tebyali kye bituusizzaako yadde. Nakazibwe stood there, caught between me and the father of her child, who only appeared in fragments. I felt alone, rejected, and questioned if I had made the right decision. Nawulira nga ndekeddwawo ne maama w'omwana ng'ali wakati awo tasalawo wakati wange ne taata w'omwana. Nawulira nga yali akoze okusalawo okukyamu okuwasa omukyala alina abaana ababiri. But love doesn't run. After many sleepless nights, I realized I couldn't expect instant love from the children, who already had a father even if he wasn't always there.
oluvannyuma lw'okwefumiitiriza nakizuula nti omukwano tegumala gajja bwe gutyo. Abaana baali tebasobola kumala galeka taata waabwe oli gwe baali bakuze naye badde kunze lwakuba nti nali ntaddemu obudde nga mbalabirira. I sat by Sheila's bed one night and told her softly, I may not be the one who gave life to you, but I promise I will always be here for you. Olunaku olumu ekiro ekimu nagenda ku buliri bwa Sheila ne mugamba nyinza okuba sinze taatawo naye nja kubeera mu bulamu bwo, nja kubeerawo. Then came the turning point. One evening, Sheila fell very sick. Her father was nowhere to be found, but I was there, holding her hand at the hospital, praying, wiping her forehead, refusing to leave her aside. That night, as she rested in my arms, weak but safe, I felt something shifted. Olunaku lumu Sheila alwala nga nze ndiwo, taata we taliiwo, munywesezza, mukutte, munafu, nga talina kyakkola. Yantunuulira bw'ati. Ogwo mwe mulundi gwe nasooka okulaba nga Sheila yakkiriza nti nalina omugaso mu bulamu bwe. For the first time, she looked at me not with rejection, but with trust. It wasn't easy. Even today, the struggle hasn't disappeared completely, but little by little, Sheila began to see that I was consistent. I stayed when others walked away. I showed up when it mattered. Tebyali byangu, tebibadde byangu, naye mpola mpola tubadde tutuuseewo. Sheila munyongedde okumulaga nti mbaddewo mu kaseera abalala nga tebaliiwo, era naye ayongedde okukikkiriza nti osanga nange nsobola okubeera taata we. Nakazibu reminded me often, King, being here every day, that is greater than any title. And slowly, I understand I may never fully replace her father, but in her heart, I became something else. A protector, a self-place, a man who chose her when he didn't have to. Maama we buli kaseera nzijukiriza nti okubeera wano kisinga ebitiibwa byonna, nange ne kindeetera okulowooza nti saakola nsoyi okubeera omukuumi we, omuyambi we, omwogezi we, omugabirizi we, amubeereddewo mu buli kimu. That is the real meaning of family, not blood alone, but ge makulu ga family, kwebeererawo, kwegumiikiriza, n'ebifaanaganako bwe bityo. Mu bufunze kitugerezaako kutunuulira mu mboozi eyo. Tulina abantu bangi nnyo abafa ku how much they have invested into a family, naddala omukyala jazze nayo, omwami jazze nayo, oba ontegeera, n'atafa ku time yakiteereddemu na kiyinza kwetaagisa for them to bond. It takes time for abantu abakulidde ew'enjawulo. Not even a little time. Time. Kitwala obudde bunyite. Ebiseera bisinga abaami bangi balabibwanga abatasiimibwa. Ngoba abaana b'omukazi gwabaweerera, gwabaliisa, gwabajjanjaba, gwakola ki. Naye oba oli mu kisenge ky'ogenda okuwulira akaana kali ku ssimu kali ne taata wakamugamba dada, I miss you, Daddy. How I wish you were here. Ntegedde bulungi. When are you coming to see us, Daddy? Ntegedde bulungi. I have a lot to tell you, Daddy. Ntegedde bulungi ng'omwana bye tabikugambangako. Ng'abeera ku ssimu n'aseka n'amunyumiza naawe by'otawuliranga nako. N'omuwa obudde n'omugamba mbuulira kikinga onyiize nti asiina buzibu. Ogenda omuwulira mu kisenge ali ne taata wamubuulira Daddy nze kusomera bankola n'ogamba omwana oyo nga mutadde mu bingi waaki tannantulira tannantegeera tannakitwala nti ndi muzadde we nange. Kyova laba batera okugamba nti ba single parents bandyewasizza. Single parent afune single parent lwaki nti osanga oyo yaba alina obugumiikiriza okutegeera nti wakati nga mukyala we akyastruggling okuyingira mu bulamu bw'abaana bo, naawe no struggling okuyingira mu bulamu bw'abaana booli, you can understand yourself. Batono nga maama omusanze alina abaana nga gwe tolina n'otegeera experience eyo kirina okuba nga wakirabako kewa emabega. Nti nno n'osanga omusajja nga alina abaana be nga gwe tolina oba okitegeera olwana okuyingira mu bulamu bw'abaana abo kirina okuba nga maybe wakikola ki wakikuliramu. So mu bufunze
buli lw'osalangawo okugenda mu bulamu n'omuntu nga already ayina abaana be manya nti nno gy'ogenda si kyangu. Omukyala asobola okuba nga akwagala nga akukkiririza ne ku lw'abaana be ojja musanga ng'akutte essimu yakubidde taata w'abaana abaana boogereko ne taata waabwe kubanga bamumiisinga. Nekiri nti tekivaawo ye taata waabwe ne bwe buli baddiita alisigala ye taata waabwe, so binyiga ku mutima gwakuza abaana abo. But again, that is the reality. Bambi alikasoba wasalawo abatono obaleka. Good morning.